The Final Channel. Be in the know. It is the final channel. To turn this show, Nakorale to come here. Ku video interviews as a celebrity. Ngo Nakorale to Tulinabana Valenzi, Bakao, Nao, Bizondo, Bachi Mala, Bachi Kubabaria. Neta, the money was celebrity statement. You can't get it. Tulinabana, sir. Celebrity interview. Echo Muchiri. Muli Bakao now. A Feruliba celebrity. Eh, Mulibach. Feruliba star. Basita. Celebrity. Roachi. Celebrity agua. Celebrity agua. Amera kuchisera. No, you was aja timadina. Yaliko celebrity. Celebrity. Neta banga kosita. Yaliko celebrity. Nonye mbitabo vya abwe. Tuina bantuwe tuina abwe mulesi. Kawo nao. Naba sita. Temuliba kawo nao. Mzee, tuliba kawo nao. Tuliba kawo nao. Atenyo. Nari mbita wano ne. Uya kugamba. Tuliba kawo nao. Atenyo. Ensonga. Omuntu gwe banona mu kifonga amunonedde nga submarine zizi. Owulira obugombo obwo. Banona kulabira chopa zaali mu bbanga. Nga basajja bwe bakumi kumi. Nali mpita wano ne mbuuza. Kiki ekiri ku luguudo luno? Era ky'oba olaba nze nali nneekwese ky'oba olaba ebbanga lyonna aba bakozeeko interview ze nga nkyekwese njagala kakasa baagenda abantu twabiwulira twabiraba ku social media nga bakatuliawo bwe bati kabaka Jamiru mukulu bamugye ku Simba enona gye baatunonamu nga manye enona Jamiru mukulu va kubiri naye olaba nze nsiriikiriramu katono nga nenkubyamu ng'ebintu ebiringa ebyabatu bagamba jajja zondo yakaaba nnyo naye obusajja obwo obulaba obusajja obwo nze mbutya kulekeraawo emekasiri busonyiwa jajja zondo oyo omusajja yatya nnyo era empale zino twabuusa buso bazaali nkalu ninako wowe wabuliza ndi mutu tasawa mmeka oyo bankwata naye wabansiba naye nzembotole nzembotole yaaba yali naawe kama nimpayirize yazidi kokumala dakiika munaana ono ye yamuze ngani asitudde jajja zondo ngandiwa owaye ngandiwa droni kale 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 nte twaweza amuda chika munaana kale chovola bo busajja buyinzo okujamogerera waguru sarapuleso busajja buyinzo okwa bubalaba ndiawo soko mbulire kyekiriwo mtuli amawulire amangi jokuva emwagende eyo gye mwava bakawo nawo mwalya kiki kye mwalya mwandi yako kiba soko mfunire abantu bomanya abali abalala babiri ngame nti gundi nti mwalya nga gundi ne gundi abantu bagamba mwalya abanyi kye mwalya mwalya twalya ngani ngani we yalya mwizo kwa mwalya nga zanero ne mulya pizza bage ye byo tubiya no kiki kye mutalya obunga babo tuli mu amazi no bukwa kye tutalya mwalya kaunga kavala na bupua te abali walya kalungu kankunyonyole byo nabi baga nti twagenda ne tulya kitufu twalya bale tango obuji ku saa 3 ne kitundu ne tulia atera nga kwa twali akasoli nga tumulia mu buji ne tumunywa mu kaunga tumulia mu kaunga okulia okusinga kaa kati okusinga tukuliride waffe nga twegulire toke ne nyama ne tuyo zayo za inze nali manyike muvudde yo bakawo nawo temugenda kudda yo kusomesa gwanga lino bintu sabuje kitje musomesa banaye sabuje kitie yo temusola kujusa ni musomesa kumara kati cha mukisa mulunji nti abantu ata sibe tusomesa kati ataba sibe tusomesa boba kya nyumirwa yate batuga makondi abange tukoyere soni za mwe kati no kubawa mune ali twenguwe bakama baffe Bizondo comedy yavawa ne kibuzo kyenjagala okujja Bizondo comedy yava ku Radio Simba Radio Simba lubogola yes gemira
mpologome nungi edembe yava mu binsanga wano aha yes. Mu binsanga wano yes. Omuwandisi wa mwe naddawa kuba atwala bawo mwali muzuganya amwagala okweberamu binsanga wano yani mabanga kafero buzoyo wanji ani omuwandisi wa mwe kafero yaddawa kafero linya lyacho kaneliva colonel dideli nza nalabaga ku social media era bino mbitwala ku social media yes. Muddemu ansa ndio muwandisi wamwe dokita tia male yawandika dia wandika chi oyo mami yes woli yawo yatuwandikiranga tetumanyi nebi yatuwandikiranga yabisanga ku volongoto ya YouTube channel waliwo YouTube channel je bayita bizonto comedy ebiliko fenafere tumanya bituwandikira tubirabira aunga bizze bivaka ko buliyo biduka ko busi neta simanyiro yatuwandikirako kujja ko ngamwe yabo wanga ekintu kyangu nnyo kubanga kategori wa social media gendo checkinge volongo toyi o checkinge ne yafe bizonto comedy ozule content aliko esawe na latest 1 month back omugerage nanye na ali eno manye nti omuwandisi yoli oba yaveno je bali bamuwandiki ndoza mulide wali wo volongo to ne bizonto comedy ne da final channel kan ngene ku bizonto comedy mulabe musoke mulabe bano bawandika bagula yo oba sanero yaba wandika oba ni nenga tasobola kuboli obi ya sikulu chimu ndio muwandisi ya sigaleri omuwandisi muli naye fetu atambula naye kubanga eri otwabere yanga yonga wako mulaba atenga tatukalubiriza omuwandisi yes fa fatubuza buza mwagala nera natuwa nabongera yes. Nakati amazo wandika tugenda kola kamba buze kuchiriwo olwalero kamili ba mu myekadi ya nupu entabwe yavudde kuki kumwagaliza kubaka dinga mwe bizonde bisomese gwanga njagala musomese ku nsonge fe feruli timu kamili era bwe tubera mfatu munonyeze ne kwa mukolera yo nakayi tumunonyeze ne kalu musoke mukubire kamili wa fo mulungi awamani awamani omusajja atefura fura awamani awamani kamili atalwana lwana awamani awamani kamili atanywa mwenge awamani awamani kamili atali muyaye awamani awamani kamili anyumire suti awamani awamani ne ya anyumire tai awamani awamani kamili omusajja omunene atakomusabiraga lalagala Mwongereko kamili atagenda kuva mu nupu. Awamana awamana. Kamili wa nupu ne dripi. Awamana awamana. Kamili watubonga nawe. Ebyabufuzi bino biraba. Eri yali agenze kola sente yatugamba. Ebyabufuzi bili bwe biti. Ebyabufuzi. Bwoba oyagala omuntu ave mu byobufuzi aleme kufa pressure. Tomuwa. Bwamala okugwa. Nga kakana baka mu ntebe. Kamili abantu abanupu balaka bamwagala nnyo nnyo nnyo. Tebagala agende mu bitu kya. Bagambye tayinanda muntu bagenda mukola kamau. Nze nero. Kyensingo nkwagala nnyo ng'omuntu. Era ne mmala nkulanga ugenze mu byobufuzi sikuwa. Naye bya politics oyinza okumpa. Asikuwa. Ebyobufuzi bya mune politics. Ah ne dati. Ebyobufuzi ye monogamy. Kati ya trobi tabu. Politics ya polygamy politics kuchali dansiko kyolese kyaki baba tochimu tebikwatagana anonya wabumbira ku katika mili people power kumumma love ya mwagadinyi ne kanyo mwana wa fe omosaja ayinzo kukuba polesa nga ye mwakase inonekere iyo tumufirwe alo kwa gongo kero kuli yatusaba kugenda kuli yako buli era kusemba era ntu mwana ali akati addayo kunywa ako Bana malokuja akadde anuneko. Ana malokunu kata ali kulumadi ngenjale muruma ngaddamu gaalyako kati yao. Kati obutamukiriza kuba mpi. Bwe mba mwamu wanalya temumuongera. Yes. Mwamugwe. Oli daweru waga katolu wa mayalia temumusindika ate kuba mpi. Era kutubumira bwere. Era mwe muwedde. Naye kati mumbulire. Comedy mubaddewo mutya mwono senyigo mukambwe nga mwe. Kuba mwemu esawe no ndi kucho ya bwerere naye atenda bamunyirira okusinga tuchikola mutya tuine milimu tuine milimu tukola nga bine bintu ajamu kusanyisa bana Uganda nakubala ganti wali HP esobola okolebwa nga tovumye bakazi nga toyogetojereze mawanga nga towe mudde era mbadde njagala okujja wonti comedy industry eli very
competitive abana abato banji nese okuveri ne musulawo hit ne mukemererwa ne mukomerera concept yavawe ekisokera dalala abantu banji abali bali ya ku product za Simba ngabi nsanga wano ngoli apikinga yakantu kamunga kakolebwa ku Simba na akagazia na alira ko sene muloza comedian wachira kumbe content ya mujja kakati na nafe bwe twafuna omuntu ogumune tugwegaira ne gukiriza ne gutulayo ne tuga katika tubalage nti buli kibabadde bakola kiveno ate cho twakaleta ko kamu tujja kunona akakano tunalaka kadi nga tunona akalala ate nino buzibu bano bana atero kunyiga era bajja kunyigira kwanze sikolera wantu watali challenge kasamba wa mguno mwaka ne kugwako nga sifunya mvuganya nga mbivamu nga tubanona ko tubanona ko bwanga ze sigena kukawabwe eri kulebo yabwe mulina kutaina break down mulina tune ze mutero kuba yakala mumpe yo tune bili tusibulo kuva wano tune zo muzitegede nga kemu nyingiza amune mberanga megere denge mwesu de chuma mkubile yobu yumba bubili yao Uganda lwazaneo mwesu de chuma mbele tuwabona wona nyo mukomele chileka panjine tukabanga tulibubi bali basibanga no tulote tuwebaka mama chichi Akakaima mukaleke muzikira aba muzikira yokawo Kenzo wali akantu kamukena singo kulaba kali kakuzika Kenzo ningamba eh basajja ngaba zika naye yakamba we have de mwiza kunzikira andika ani aide gogolanga kirira kuera yo ngayingira kaburi kati tumukirize kaburi ajulire malaika zimulire yogenda malaika limauti anono mutima ngayingize kaburi muyiye yo gomusa Zanero yanta de kumusana akale na muzika mukomerere andi ani mukomerere kamili tuve wana kubanga munonyereza akalu na Yesu bijo nyinzo okulaba kugaba abantu ndi ndi struggle ne bakuma card nojja ku independent atagenda anaba kuogera ndi ya independent sa kamili ni kwetu maite yefura kamili ya simi ayimira ku kigambo cha kamili ntali kuga tanya tanya chusa chusa mukomerere chibala matuve wana ndinda ko yetu sinza Oh, Bio katu vyo wanonga vyote bitu. Kavozi, wanga vile mwa ba nyumirua. Kia chita tuundu. Kavozi, baka kune mzade, tosola tunda mzadeo. Tosola tunda mwa. Tosola kukula chika. Ukujia konga, toli na magezi. Singana magezi, asobola. Wabula, teche nafunye muche na tegede, atena chegede jo. Nti, olutalo lwa logandi kibalamane nupu we lifatu lukuma mu mulo teruliyo teruliyo kubanga kibalamata tundanga ku nupu kubate yawayo bukulembeze nedda kibalamata mu nupu yalimunga membe chiche chali chilalanga chiwamvu chilimu ne nyukute yokuna bigret ne useful idiot tuve wano kati wano nsibula supidi kona ko katono busajambu ti kati Pigireti, political pigireti, ne useful idioti, oyinza
kubita mingo otya nze chenaga de chirichimu njagala kubulira bulirizi go bayise useful idiot togana nickname bogana nickname ekala eremera ko bantu ne president watu aliye gana boss kageno kulanga lige ndo kala nakiriza jabange nze boss abantu ne bali vaki kibaramu agenda swalinge affidavit bajita affidavit affidavit agambe erinya useful idiot ndigase kuga nera kubaga ja kuwanvua nyo atajja ko erisinga ko obumpi pia atwale atwale ko idiot yelisinga ko obumpi It is the final channel to the most celebrity interviews. Ngo na kurayo tu badene bana balenzi bano bizonto. Echa bana balenzi ne munda ni bana tejagala chimenya. Temuli bana balenzi. Ne mungo mwana mulenzi. Ni musajja mukuru. Na ye mukuru lwa kuberegana mu. Ngo yagala kusumululira empale. Uye chiri. Olabenga akwate. Ne kadira bayo nawe nero. Bana balenzi ngo. No no. Kamera kweto. Omuvubuke mbula kalevu. Kare basajja bakulu bizonto comedy ngo nakolayo betubadde nabo musobologena ku YouTube channel yabwe bizonto comedy ne muba checkinga ko subscribing likinga the final channel subscribing likinga commentinga oyinza nokumbulira chiche sikubulide wano chenyinzo kubulira omulundi oguddako ko abasajja ambalabye mukibanyo kobera no baserebo abakubye hit kanange era nzendiko it is the final channel I'm out the final channel.